Akakiiko Parliament akasiba okulondoola ensonga y'ekirwadde kya COVID-19 kakyagenda mu maaso n'okutalaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Akakulembeddwamu Dr. Emmanuel Otala katuuzizza olukiiko n'abakulira obukiiko obulwanyisa COVID mu disitulikiti ya Kapchorwa ne Kweni nga batuuziddwa ku ddwaliro lya Kapchorwa General Hospital. Atwala ebyobulamu e Kapchorwa Dr. aloopedde ababaka ng'abasawo mu kitundu kino bwe baagaana okwegemesa COVID-19. Personally, I received two. I finished mine on 10th June, the good. Second one. Good. RDC, I was with him. The full RDC received. He saw everyone, even Madam Chairperson. But the issue is, the other said, my friend. Our health workers are still hesitant? Yes. Nagamba nti esebe y'abasawo ebitundu 3/10 bokka be baakeegemesa. Kino akiradde kufa kwa kawo wa disitulikiti ya Kapchorwa Kandole Simon Peter yafa ekirwadde kya COVID-19 nga kyajjaagemebwe. Kapchorwa kyonga ekitundu tekinnaba kuvaayo bulungi ku kwetanira kwegemesa. Baafiirwa Chief Administrative Officer Kawo era nga yafa bulwadde buno bwa COVID. Naye amawulire agaasaasaana mu bantu gagamba nti yasose kufuna akayisa ak'okwegemya n'alyoka afa. Kyokka kiwuniikiriza ababaka ne basaba abakulu mu kitundu kino okubeerako ne kibakola eri abasawo n'abantu ba bulijjo basobole okwegemesa. It's very unfortunate and I'm surely wondering what you are going to do majorly to begin with our staff, the medical workers. I thought that this vaccination boosts their immunity and at least they can be in position to help others when for them they are already safe. RDC Kwen Dennis Barwanirega agamba nti bagezezaako okwogera n'abasawo nga buteerere ate nga tewaliteeka libawaliza kugema abasawo bano. The people are free to take a decision, but I know with the time they will consider and join us and take the vaccine. Abasawo mu kitundu kino baloopedde ababaka nti batandise okutya okukola ku balwadde ba COVID-19 kubanga bannaabwanamu omu bakwatibwa ekirwadde kino omu n'afa wabula nga mpawo okulirirwa kwe baali bafunye. Abasawo e Kapchorwa basabye gavumenti okwongera okwetegereza obuuma obukebera COVID-19 bwe bagamba nti butera okulimba nga waliwo abantu 98 abaakebera obuuma buno ne bulaga nga bwe batalina COVID-19 wabula bwe baatwala sampo mu nkola eya PCR-33 baazuulibwa n'ekirwadde kino. Ka RDT kaasoose kulaga nti bali negative, ekitegeeza nti twetaaga nnyo ddala okulaba nti tukozesa PCR naddala mu sub-regions wabeerawo koko gundi PCR. Bana ab'e Kapchorwa batalina PCR. Dr. Otala akulira akakiiko agamba nti baakwongera okwetegereza ensonga eno wadde nga bakkiriza nti waliwo ensobi eyakolebwa abasawo. Ivan Lubega yakusakidde gwe nkulu wa Bukedde TV.